So TV wezeyongera nga nnyingi kitegeeza nti omuntu gwe bali balaba omulundi nga bamulaba omu abantu batandika okubeera nga bafuna tests ez'enjawulo kiba kitegeeza nti woba toyongeddeeko nnyo wekanga relevance egenda ekeewa egenda ekendeera and then before you know time catches up with you kando yo nezikira. I think that's what happened to Mr. Kazora. Agambidde mbuno yakusaba documentary ya dakiika 3 nakati ekyakuleme nakuwa n'ebintu by'okwogera. Anti bwe buzibu omuntu okubeera nga ali detached ne reality nti fe eno buli omu alina expertise kyalimu nze omulimu gwange gwenkola ntuula mu katebe ensonga nejja I dissect, I analyze, I go home. Waliyo abalala abagenda mu field, waliwo abalala abakola ebyo kakati yeta nabimanya kyamanyi biri nti n'omuntu olina okuba ng'okola emirimu 8 oba okitegeera. That is the challenge nti tamanyi kigenda mu maaso. Nina emyaka 36 simulangira nko obukulu is a blessing. Nina 35 najiweza December 3rd last year. Sibeerangako muntu akayanira kintu kya myaka oba mingi oba mitono. Kwaffe guno omulimu gwe tukola tukeesa lukyanga nkoko ya mutamivu and we celebrate each day gye tugenda. So omukulu olina kubeera ng'omurespectinga nga naye yerespectinze. How can you respect someone akera n'akola verbal threats ng'ezo ez'okuntuusaako obulabe? Era agambye agenda kusimulamu. Kirungi nnyo nti akyogedde ensi ekola ki ewulira. Kakati omuntu singa yeeweera nti agenda kunkola ekintu nze mba ninda akinkole tamanyi kyabankoledde tamanyi naye kyaba yeereetedde bwe obuzibu obuliwo but tetulina kubeera nga tugenda awo. Omusajja eyasoma nga ye lwaki oba olowooleza mukulwana physically osobola okulwanisa obwongo njagala akikole bamuwaana. Tena ensi si yakulwana, ensi si ya fists. Ajja kikola ajja kutegeera nze ani n'okunkanga obukanzi threatening baloyazi bange bali aware. Ne president w'eggwanga yatugamba tokkirizibwa wadde okunkanga kati muzeeyi Kazora tokkirizibwa yadde okuntiisatiisa okunkanga nti ojja kunkuba onkuba gwanzaala onkuba gwankuziza okutuuka wano onkuba ndi mwana wo ndi mutabani wo jeemu olugezigezi akanyoomonyomo okujeewulira like ensi eringa ng'eyiye natandika okutiisatiisa nga wagenda okukuba buli omu. Ensi tekyatambulira awo so yandibadde akozesa ku bwongo ng'omusajja eyasoma ng'omusajja aludde mu media ne tubeera nga tudiscussinga matters regardless of kikyeyali one si disputing nga kyeyali mabega okitegeera nene sigiri ze tulabawo zaaliko emmotoka so wabeera nga yeye ssaawa zino sigiri ne yaliko emmotoka kataleke zifferali zitambula still waba ayagala kulwana ng'awulira bino ebyobwongo biganye ffe tuvudde ku street zino egundi ze nnina cuts mu face yange zonna za street kulwana okitegeera tulwaniridde eddembe lyaffe nga baagala okutulinnyirira batukubye naffe tukubyeko betukoze eki betukubye. Kazola waba awulira nga ayagala fight I'm ready boxing njagala nga temuli nnyo mateeka kyenkutte oba nkutte kampasi oba divider oba cupa nga bya street mbakubire Kazola twala muna newulira okunkuba nange nno we mwewulira. Kazola akaddiye myaka 6 odde kunzo emyaka 3 nyinzo obuzibu ate bayinza okunsiba nga nze Kazola abantu bakyamwetaaga family ye kyamwetaaga nenyinzo nekimala kibeerawo nga kati mbanyagala president ye n'asayininga n'agamba mwekole kye mwagala. Waliwo olunaku baluyita mu America luyita page day babawe ennaku 2 babawe essaawa 24 mwekole kye mweyagala. Njagala Mwami Museveni alutero nga abantu 2 mu Uganda page day nze ne Kazola asooka okunoonya munne n'amusanga amukole kyayagala nga teri kye bagenda mukola ekyo ngenda kisaba president Museveni twenoonye ne Kazola batuterewo olunaku nga tusayininze teri avunaanwa twenoonye buli mwaka wese weapon jasobola kubanga akozesa twekole kye twesobola kwawo tusobolawo just nti bino betwambala bino amatayi ne bitufuula gento tebitwerabiza gye twava twakulira eyo gyajerege eyo naye wali wakwerwanako okutuuka eno gye tutuuse balinga ku buddies nga bali mu kubanga banyumirwa ffe nga tuli eno tuli mu kutoba kati omuntu atobye ng'avudde mu ghetto ng'atuuse wano watuuse tatuusewo because taata we yalina kye yali alina oba maama we fe abeetuusizza wano mu kulwana mu kutoba. Kakati obeera nga option esigaddewo Mwami Kazola nga bino obiganye ebya debate eby'obwongo nga nabyo obiganye nga muli owulira oyagala street oyagala kulwana Kazola wendi twezoole
twezoole azoola munne taddamu kubeera nga alinako kyamugamba.